John ngalinga saga kwe kudda monti bakugambye nti bwensale bifibye nyama okuva ku mirambo gy'abagoba b'ennyo n'embiri yange emmere mbaziza musango ndaba be bakatutyabira akalimu obuwuka. Mu kiseera ekyo bakaabo nawo baali bamaze okwekutulamu wabiri era ng'entabwe esibuka ku essuubi ery'okufuna obuyambi. Wire Lukyamuzi omukulembeze waabwe yali ali mu kabinja kaabo abaali beesunga nti obuyambi bwali buli mwa ddene. Mu kabinja kano ke kamu mwe mwali n'omuvubuka Apollo Kitamirike eyali asomerera ebyamateeka era eyagendanga ng'abudaabuda banne nga bw'abagumya nti baana ba kitange temuterebuka. Kajingo sewanaku tayinza kutwabulira n'akamu n'akeddagala. Kino nno kyamuleetera okuganja ennyo mu banne olw'okubazzangamu amaanyi buli kiseera buli kiseera nga babadde baterebuse. Akabinja akalala akatali nno kaganzi nnyo ke kakalimu bamutakkiriza. Muno mwe mwali Katumba, Tomusange ne John Ddamulira abagambanga nti okusuubira obuyambi okujja gye bali kyali kirooto bulooto. Ku bakaawo nabo bonna mpaawo n'omu yali amanyi kitundu mwe baali. Kyokka mu kunoonyereza ennyo baali basobodde okuzuula maapu erage enkula y'ensi mu kasenge k'abagoba b'ennyonyi. Nga bamaze okwekenneenya maapu eyo baasuubira nti singa batambula ne bawalampa ensozi ezabali ku ludda olw'omukono ogwa kkono ne basobola okuzivuunuka emitala w'eri baali bajja kusangayo ebyalo omwali abantu. Bwe kityo bo bwe kyabalabikira.